kulika yomu kuumule ako webale kubera ngo kya tulaba tunatera okubera nga tufundikira programu yaffe yadda ku makya enkyawo lunaku nno olwalero hati tukulekera ensonga endala zigende maaso n'okubeera nga zitambula wano ku Bukedde TV. Tuline Sheikh Zuba wa Sheikh Katumba. Sheikh Zuba Abdallah Sali Katumba. Nibapita. Abana bantuma nickname. Sheikh Zubadu the nickname. Mm-hmm. Abdallah Sali Katumba ge gang. Banyongera ku atikrimpa alujaimi. Banyongera ku engineer ati yahu dodu swaga makala kachuni abale bantu me bintu bintu kasitoga kiriza tewali mutawana nayo obuzibu we buli kasitoba nga toga kiriza abana bonna abasomera ku madina abasomera ku kinawa ngaseka mwamukazi akeri nyeriyo ngatali kiriza ogwo musange wa Allah nebo abaseka ngali hape nalyo Fine. Na abana abasomadde balaba dako. N'abasomesa. Abatanagira kusomera ngalaba dako. Ngalaba dako. Era kati abadde bana bakyali waka. Yabukedde eri ku mutindo yaka. Mungu akirize ya Rabbi. Netuka twebaze ku bakulu ba famu. Mungu akirize ya Rabbi. Bateke ka programu zino na ddala mwe. Waliwo mukulu wa LG mabiko ayo bamita amuzanganwa. Amuzanganwa. Allah subhanahu wa ta'ala kugamba mwe byayagalanga ebya halali. Omulaba muita kasasa Moses. Ni Allah subhanahu wa ta'ala mutase byonna. Omulaba muita nsereko. Nsereko Allah subhanahu wa ta'ala gulirewo byonna mwenna bonna abagulirewo omulaba muita sini ya serunkuma sini ya serunkuma olaba abasajja bakula omuntu n'akwata kamera eyo omuntu n'akwata eki n'akwata ekifaana n'akyeditinga omulimu kubanga ffe tubitsobola waliwo seeke yatugamba nti ebayirimu eyirimu gye bayina kati oyo Ivan yali ku kamera eyo irimu zempaji bw'oteeka oirimu sikola togimanyi sikimanyi yange yakwogera she tugende ku amina eri eyokusatu amina eyokusatu esembayo nabisasa yagamba Man adraka Ramadan singa Ramadan yakusanga ngo twaga mukusoka nga woli oli mulamu no jitam obango badde musibi obango bali toni mbasibi ngo inakulisa no jivamu nga Allah takusonyie Allah ojita nga takusonyie ogena kubona abona oyinzo kusimbala oyinzo kusiba Ramadan Allah natakusonyiwa yes. Nga te mwezi gwa kusonyiwa nga tezikiriza na jikiriza oyina byononyi wala baladaba badinga batali basibi Walo mwanadamu wa alaira. Mkulu Farida, alaira ni Allah. Nagamba wallahi we maloku sibu lukanzi. Allah abantad. Sigala, bimansuro, kwenda, byonna bikola. Naga ya anze we maloku sibu lukanzi. Azani de mula mazani. Yaga ibabi wende. Walo mwanadamu nga ringa sibi de mele yokanjala. Buli kimunga ekibi akikola okulimba era akyalimbira ku masibu musibi nabi yagamba malam yadau qawlu zuri oma yadamu atalekawo bigambo byabuwemu byakulimba falaisa lillahi haja taina mumaaso ge bweta mumaaso gwa Allah taina ye bweta Allah taina kyamwetaza tamwetaza addeyo alye emmere ye alye n'ebyokunywa bye mwanadamu n'alimba nobera mu kisibo n'otandika okuwuba essimu kubanga waliwo akubanja Aba mbaziteka ne mukaveera omukubya n'ogamba alo ogenda okuwulira essimu ekwakwaya n'agamba netiwaaka walonno gwe baali babanja ng'ali awo kuwulira mu street yamukubira n'amugamba yamuwola obusente bwe n'amugamba hamudani nkulaba alo hamudani nkulaba mpa sente zange nkulaba osala ekkubo oli awo kuwulira mu street n'amugamba olimba tokimanyi ffe tuli balongo oyo muganda wange gw'olabye nze ndi kato oyo waswa gw'olabye n'amugamba toŋŋamba nga waliyo mulongo munno ye tali n'agamba oyo gw'olabye mulongo munne kati okulimba okwekanedda omuntu n'alimba ekirimbo ng'ekyo muganda wange nga yasiibye aba akyalinayo okusiiba ne Allah agamba nti okusiiba kukwe era abantu bonna bonna betwogererako okusiiba nti musiraamu ebintu by'okola ebyo mbaka yabigaana ng'osiibye akugamba nti mpa nvaako Faridi okusiba Allah yagamba kukwe era yajja okwera muli kyobola nabi sasa yagamba sallallahu alayhi wasallam nahanu nahakum bidhawahir fe tulamulana ku maaso wallahu yatawalla saraya Allah tumulekera ebyomunda fe tukulamudde tugamba waki tujja kulema ekifo nze kyeŋŋaana ŋŋanze zubadu ŋŋanze ŋŋanze zubadu ŋŋaana okujajinga ekintu ky'omwana adamu ninkugamba gwe Allah tagenda kukiriza kisibo kyo kubanga siyinza akuwempeera gwe esola yo gyosadde Allah tagenda kukiriza gwe ovudde mu busiraamu gwe nze sikikola wembanguli omwana adamu mubuulira aluŋŋame atereere waba abadde alina kyako nimugamba waayo okikoze mu bukyamu Allah ogenda mugamba naye okumulamula n'omugamba gwe oli wa muliro mwere muli bakafiri Allah agenda bocha ensomesa teriiyo mu busiraamu era si nnungi
era baganda bafa balina abatulaba nga balinayo baganda bafa abasomesa mu nsomesa etali mbibu ekyo bajewale kubanga obusiraamu baba seredde mu lulimi Allah yagambo mpaka sallallahu alayhi wasallam asengaya yali wabogo mukubulira okuyita abantu basembere ate obusiraamu bwali tuse ne wano mu Uganda yagamba nti wali muntu nomu yali mukiriza ya atwali nena bisa sallallahu alayhi mutawadhi abasiraamu tetulina okwegattako mwezi ogwa Ramadhani nga okugenda ekisooka tukyogedde ebintu bingi naye nga kyetulina okwekwatako n'ekirala kyekisembezaayo okubeera nga tukola ki kyetwakavaako kati kyetwakavaako okubeera tubadde ku muntu nti bw'abeera nga asibye Ramadhani Allah n'atamuswaliwe yamini n'amuvaamu Ramadhani n'atamusonyiye nti oyo yaba afaafaganiddwa kakati nga tu tuogere chini nsongo maradamu chaino kwekwata ku mwezi gwa Ramadhani endala omaradamu chaino kwekwata ku mwezi gwa Ramadhani mzine nako 10 nsoka mu aino kutani ko kwete katika nokuniye kwataka kunaku ezensusubo ezirimu ekiro ekyalaira tulakade ezo abana adamu baino kuzagala ku nyo nela laira tulakade ono si muntu mukuru Faridi mpaji kiki laira tulakade chiro ebirundi ebikirimu byokolera mu bisinga disinga emyezi meka emyezi 10 ze myaka meka ye myaka 8 mwena ne myezi nge myaka 8 mwesa tu ne myezi ngena ne Allah subhanahu wa ta'ala yogera muswat qadri nga yogera kuchiro cha lailatul qadri yagamba wat inna anzalna fi lailatul qadri yagamba mazima fetwasa ekiro cha lailatul qadri katibana dama batulaba qadri kitegeza ati kugera qadri kugera yatugamba ati kadari ya Allah. Allah kadar Allah. Ero mwanadamu atakiriza mugira kwa Allah. Imani yewe mwakabuza. Ero utakiriza toba na mukiriza muntu. Kubanga ebanzo okukiriza na yeye. Ziri mukaga. Esokera dala ali imanu billah. Kukiriza Katonda. Wa malaikati. Ne ba malaika be. Wa kutubi. Ne bitabo bi. Wa rusuli. Na ababaka. Wa yaumil akhir. Na nakulu enkomere. Wa ntumina bil qadari. No kukiriza mukugera kwa Katonda. Kadogera kwa Allah kuri mwe bintu. Bibili. Khairihi. Okulunji. Wa sharrihi. No kubi. No kubi Allah yageza. Ne kumulai tul qadiri mun Allah soro kugerera mu. Aba manyimeka tamba Allah agerera mwe bintu bingi. Etsokera dala. Allah agerera mu buwangazi bo mwana Adam. Agenda kufaddi. Ndiwa agena kufa. Kuli mwaka Allah anyongezayo life span ya. Aha. Ogena kuwangala miyakachi. Aha. Ogena kufadi. Allah subhanahu wa ta'ala na agena. Muna kweze kumi. Muli mwaka gero obugaga. Ntikuno mwaka mpaja agenda gaga wala. Muli mwaka gero gaga. Allah soro kudidamu. Naga mga wansabi. Chobula wa manjibaga amba. La yugayiru lkadar. Tuwali chusa gira kwa Allah. Illa dua. Kujia kwa kusaba. Kujia kwa kusaba. Yeduweri je watu gambi. Hey. Raja fejebe kwa tanga. Aha. Bate giranga. Bate giranga. Nibasaba. Timuzine nako kumi ezisi. Kusaba. Katusabe. Walono kwa yoke dengo tandika. Nako kumi ezisoka. Za kusasila. Ejo kubiri. Za kusonywa. Atezi semba yo. Za kutan. Singo mwana Adamu. Ebade muriro. Katikade Allah soro kubira anga agira. Nga. Uboli yao ngomana Adamu ya serera. Bino bi wakola mwaka guno guno. Allah nakutereza nakulungamya. Nogendo kulanga uvude mulaila tulo kadiri atengo uli muislamu akoze minwe zikutwala mujana. Allah. Allah chagama inha mazima fi. Allah yewe shtiwa. Yayogera mu jumla mu bandi. Jumla no gamba Faridi kaako hey. Katukomewo. Okay. Yayogera Allah yayogera mwawe. Hey. Okay. Inna zana fi lailatul qadr fi lailati al-qadr. Al-qadr. Allah tuga wa ma adraka ma lailatul qadr. Kiche chikumanyisa lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Kubanga manyi bavu na magamba etsokera dala ekigamba adraka ma lailatul qadr chitegeza ta'dhimu lishaniha Allah yali asukrumia obukuru obwa chiro ekyalailatul qadr mu biro byonna. Obukuru bwacho bwekirocho bwekidecho kubanga ekidecho lailatul qadri kubanga wa madraka lailatul qadri Allah shitu lailatul qadri chechi wa madraka ma lailatul qadri Allah abuza tena atuone answer checha kumanyisa lailatul qadri wallahi homa wa madraka ma lailatul qadri watu sasa ile tujigendele na kama lailatul qadri khairu min alf shahr ro Allah ya tudam Allah tudaraka lailatul qadri echiro echa lailatul qadri chisinga emyezi 10 lwachinga kisinga emyezi 10 era nagamba omumanyi yayo yavuli atafuzi yagamba al-amal fiha al-amalu fiha afdal min ibadati alf shahr
Allah zisinga ejemyaka 10 Allah amakulu mulimo gumugokola obokusaddaka no kwato omuntu ala nokusaddaka obolinga amaze ku dunia emyaka 10 emyezi 10 ngosaddaka emyaka 8 mwina ngosaddaka ngosaddaka nena bisosa ya yogera nagamba amal ummati nsone ya yogera naga obulamu bwabana banki obokibina obulamu bw'abantu b'ekibiina kyange obuwangazi obuwangazi bw'ekibiina ky'abantu bange nabi yagamba baina 40 wa 60 buli myaka 40 ati mukuru Faidi Paji abatulaba woyingira emyaka ana mugumu obera mu kusura time oyina okwekyekinga obogera kufa nga naye nawo asooka owokumupa gwakwasa tumu omwenda tuweibaala nawe ogenda kufa nawe yengedde naye atayingira omo waliwo emirimu gyotalina kukola ngo myaka ana bakugamba mu myaka ana ogenza ozina kimansiro myaka ana muyina omwana gwonyiga tekisoboka myaka ana gwe omanye ebyemeza nnyo ku nsi omwana w'emyaka ana akola tulayozi atatedda tekisoboka abadde asobola kufiira mu tulayozi olaba wano gundi yakoze likodi Buffon yakutte empaka za Champions League ngaine emyaka 39 n'ennaku 12 oyo we likodi yasembayo oyo yamuteekayo likodi yasembayo kadiwo abatulaba batubagambe ayina emyaka ana mugumu alimu kusita yimu jizu wali njogeramu n'abaana bange tusaagasaaga nibagamba ate ow'enkaaga abaana asoma bayine fujjo nibagamba fetulabye mpira kati waba omumyaka ana mugumu alimu extra time nibagamba ate w'emyaka enkaaga oyo alimu injury time bagamba alimu kanya penalty atuse mu penalty dakika kasa twamaze okwakuba alimu penalty abaana bisoro bayine fujjo nabo kitabadde balla omulimu gw'okolera mu kiro ekyerayo tukadiri abamanyi bagamba nti kisinga obeeranga akoze omulimu ogwo okumala emyezi 10 tweyongereyo ala yagamba lwaki laira tulukadiri y'amaanyi okusinga ku nnaku endala abanene bajja baka ku dunia yagamba tanazzalu lmalaika malaika zikka malaika zonna zikka naye baka waruhu fiha malaika ekulembedde mukama waazo jibuliiru malaika zonna gyeziri naye malaika ezikulembedde ekulembera gwe bagamba aminu luwahayi akulira obubaka ye bwonna era yaggalawo fayiro nga nabi sa salam gwagigaliddeko bwali n'agamba tewali bubaka bukika buno obubaka obusembyeyo era ne aya eyasembayo eri mu surati lmaida egamba alyauma akmaltu lakum dinakum eyakkira mu lusenyi arafa olunaku olwaleero obusiraamu basaba nibakaaba yamwejjudde busiraamu bujjudde kati ayeta aye yasembayo era jibuliiri akulya zimalayika akka ku duniya ne bamalayika zonna kyetumalirize naye bamalayika bagamba abamanyi bagamba abapima bamalayika ne bapima nga weyenkanankana nga weefaanana bagamba malayika jibuliiri erabika ayina ebyowaatiro kakaaga lukaaga nkaaga mu mukaaga 6666 tesobola kubeera ngaetuuka ku duniya bintu bingi nyo byetwali bali tuyiga inshallah mukama wange nkwebaza weriba nfudde afunyeyo akadde akalala era ompaku mukisa guno nobeera n'ompita nensobola okubeera nga mmalayo byebadde nkonyeko olunaku olwaleero abatulaba mwenna mwebale tulaba ku lunaku lwa ddaaku omulamwa tugutegedde ebintu 10 omwana adamu byalina okwekwatako mu mwezi guno ennaku 10 byalina okwekwatako mu nnaku 10 ezisembayo mwezi guno omutukufu ogwa Ramadhan neeyanziza nnyo okumpuliriza n'okundaba n'abantu mwenna mbatumira abaliko ku tivi kuno ku Bukedde tivi abasomesa b'oku madiina mwenna mbatumira ne bakama baffe ku madiina Sheikh Bosa, Sheikh Mawedde mwenna mwenna mbatumira ne director Sheikh Busurwa Ned Master Sheikh Mr. Isaka atende kukinawa sigana kubatumira mwenna ajja Aisha Nakakinde Ned deputy w'abadubide w'ababiri Sheikh Moses Mr. Mayanja ate ne Mr. Hassan mwenna mwenna ne staff yonna eyakinawa high school nsigadde nga yenze Sheikh Zubadu Abdallah Sali Katumba atoyanze geshe Zubadu encha olunaku no olwalero okutufisiza wakadde nojja ku studio za Bukedde TV atubaga nti fe tukyagenda maaso n'okubaweereza inshallah Mungu atusasire tuberenga tumalako ata tusasule musera gobadde okimanyi nti Allah bwatusasira ne tukola eddawa nebeera mu lunaku olwa Lailatul Qadr Allah jatuwe empeera ez'abantu abakoze eddawa okumala emyaka 89.
mpaji simanyo bana tutukana okuzitukamu ne Allah kirize aproga mwete bwetambude kulwa munange Ivani gwetukoze nayo lunaku no lwalira te kotekangano wa Amza gwetutibwe tubeerawo nosobola okumanya ensonga nga bwezitambula temuvaako ensonga kaze yongereyo ku Bukede TV1.